Nicole saba agambye mbu oyo omuwala yegendeze nina nnudde musimanya bulijjo nzimusindikira simanya mbu nnyimye biki naye omwana talina magezi kale omwana oyo mutidde ekyo ekyana ekyo okumanya obusiru bwakyo singa nali oluba nalemwa okwebaka nakyo ate nkiweza nudzi kyajja nekiŋŋamba mwana gwama omanyi threesomes omanyi omanyi sekisi w'abawala ko nze sibimanyi mbu waliwo kwenjamani ali awo nze nali sikumanyi mukwano nakiŋŋamba yali ayagala kunsiyaga nenze sebaka na bakazi bakulu kati nze njagala kigezaako wano nanga tubigezeko fenna osala tunatuuka nga tuli open to each other nga wefuna ano omusajja ayagala omwako threesome tugenda babiri ne mugamba I'm not interested saagala era neŋŋamba n'omusajja nga wano nemuwa omukwano gwange ayagala okunsiyaga nsindikira ebintu by'ekisiru n'ebyodyo ebyekyo ekyana abiina kambinoonye na wano kale mpuli obusuuka mawo mukolera no gurupu muvume nga siya kirimu omu Pretty Nicole, ogambye oyina nudzi zange njagala ozite wallahi ya Mungu ngenda kusasula emitwalo ataano kasitota nudzi zange utanogera nogebakira naye ngenda ga kusasula wallahi billahi tallahi tano nudzi zange editing ebintu byo bitefe nako buzi kyali kyagala wano kunsiyaga ne ngana no ngabe ebyo kunsiyaga ne ngana ne gama nze sibikola Nigamba sibikula kwa zentu sibimanyi busima umbo my sexual theory sam mwati njaga soke twesi yage busimanya tiwo changa na chingamba nayo la biko woma banange kwene chine chana chisiru ne chingamba mama tukinja manza yali agara kusiyaga simane ngana kubanga ya mkazi mkulu kazi njaga tuchigeze ko fenga fene gama ze sibyagala ne gama ze ebintu byo sibaga tuva kisirani gwe nagana nokulaba ngabonga but nitukwa program kula kuba disappointment atenga nawo chimanya era used to see me nga nsibe vidi mu chimune nga kulimba I don't have money I don't want to go out with you because I don't have money nga kulimba bwentu but I have my money echo nawo chimanya to danga muno sinya ke binyo atenze sigane ne gabaga banga gwe echo nawo chimanya Sigane ganga bune bomani no musajanga magala abogu abomu abyogena gwegalagala bababa abanno kisirani gwe siyazi gwe gasia kumanina musimani nanudzizo lokho ali agala kunsi yagane ngana nemeya kombuba ne njagala twelemu usaye tunabera free tani kokola filisa ompisa mana yanga gwe kisirani gwe tuba chinagano kulaba kubale je kukwata video postinga Daddy wanga kera ndabe ngandi nawe kisirani gwa labe omwana wa abera acha ne chimala ya chinikolo malaye to si ntonka dembwa gwe gwe chinikolo to danga muno okusinikira ke binyo siri muno sikumanyi to manyi chova chinageze ne kuwaye wa hajati kuba bulijjo mbera nawe mbwa gwe gwe chirelese gwe nga kuyamba byambe kogera nawe wanyoka na masira wanyoka na masira chidawo chigeya bwa kafuta choka yakulemo okulya mbwa gwe Badanga muno njasema chuva chaga kabaka kana ku ka photograph abakalia na mabina zate mudanga mune mumanyira ataka nkakubire wano kawalabule tekadane ku simu yange nga kanne kubise simu simamanyi mwesi bakubalungi mbizi mwe ulikana ku kawalagwe kagenda kazungana kuchovaye bakana basajja I'm not in a good condition si tunatuka ko sitende kuwa masaji na ko bakana basajja dadi wanga chanda bilira ochitegera tabazadde bange besobola Wali onyoko yakufula business Nzeto danga muno mmanyira. Eyo gendo yogera ku mama wange. Simanya ayagala omusajja afune mugagga. Muzadde akwagala so kukupangira omusajja gota ayagala mbo omukadde. Gwe kanyini gwaswaza nnyo. Nzeto danga muno mmanyira kiwala gwe. Bakukola ne matu go bakulisa matu. Nina le video mbwa gwe ngoli ku YouTube oli. Wewe no ku masigo kwa. Omanyira z'omuwala omusiraamu akwata nefuna ne wudu wano bulungi munakuweereza nudzi nga kyenyu gwe omuwala munne nga ate nkuweereza nudzi esimaya nga ndiweerere kale zite kisiru akitoyagala wuuyo ngaoyasama mugwafuka next week biki biki nga ŋŋamba okundaba onnemerako mbu ndabe kiwala gwe zizo odiyo zo Zizo audio zo chiringe je wanongo yasama musimanya burash to yagala rush to yaganga gamanze sagala bya kunsi yaga do you recall nonga mambo eno byatabusedda abana abawala mweyita ki yewe buze nti Uganda eragawa oyinza okulda onola bo omuntu n'omwesimisa naye nga mukwano bwakubuulira byayitamu teweegomba abana abobuwala bafuukidde ddala ensonga sente zibasudde ddalu ekiri ku social media kitokota sitisaanikire oyo gw'owulya ye mwana muwala abangi gwe bayayaanira gwe beegomba omuwala omubalagavu
yayingidde mu zegwa bisiyaga atandise kwekwanira bakazi banne. Nkubuuziza nti Uganda eragawa, naawe osobola okyebuuza. Walabe gye emize giyingidde mbaana abato ab'essomero, gulowooza ki ekiba kiddako? Mwewala emikwano, mwegendereza abaana bammwe emikwano gye babeera nagyo. Preaching Nicole. Ogambye oyina nudzi zange. Njagala ozite. Wallahi ya Mungu ngenda kusasula emitwalo 5 kasitota nudzi zange. Utawa nogera nogeba kira. Naye ngenda ga kusasula wallahi billahi tallahi 5 nudzi zange. Editing ebintu byo bitafe nako buzi. Kali kyagala wano kunsi ya ganengana. No ngabe byo kunsi ya ganengana ne gama ze sibikola. Nigamba sibikola kwaze ntu sibimanyi busima umuboma sexual threesome. Mwati njagala soke twesi yage. Busimanya tugochangama nechingamba nayo labiko woma banange kune chine chana chisiru nechingamba mamatu kinjama nze yali agara kunsiyaga simane ngana kubanga ya mkazi mkulu kazi njaga tuchigeze ko fenga fene gama ze sibyagala ne gama ze ebintu byasibaga tuva chisirani gwe nagana nokulaba ngabonga ba tunitukwa program kula kuba disappointment atenga nawo chimanya era used to see me nga nsibe vidi muchimune nga kulimba. I don't have money, I don't want to go out with you because I don't have money nga kulimba bwentu, but I have my money echo nawo chimanya to danga muno sinya kebinyo atenze sigane ne gaba gabanga gwe echo nawo chimanya sigane ganga bune bomani no musajanga magala abogu abomu abibyogena kuyagalagala bababa abanno kisirani gwe kisiyazi gwe gasiya kumanina musimani nanudzizo lokwa aliyagala kunsi yagane ngana nemeya ko mbuba ne njagala tweliemu usaye tunabera fine tani kokola filisa ompisa mana yanga gwe kisirani gwe tumba chinagano kulaba kubale je kumkwata video postinga dadi wanga kera ndabe ngadi nawe kisirani gwa labe omwana wa abera acha ne chimala ya chinikolo malaye to si don kadde mwagwe gwe chinikolo to danga muno okusinikira ke binyo siri muno sikumanyi to manyi chova chinageze ne kuwaye wa hajati kuba bulijjo mbera nawe mwagwe gwe chirelese gwe nga kuyamba byambe kogera nawe wanyonka na masira wanyonka na masira achidawo chigeya bwa kafuta choka yakulemo okulya mwagwe badanga muno njaseme tuvacho yagaka baka kana ku ka photograph bakalya na mabina zate mudanga mune mumanyi ataka nkakubire wanoka walabule tekadane ku simu yange nga kanne ku bise simu sibamanyi mwesi bakubalungi mbizi mwe ulikana ku kawalagwe kagenda kazungana kutobaye bakana basajja. I'm not in a good condition si tunatuka ko sitende kuwa masaji na kuba kana basajja dadi wanga chanda bilira ochitegera tabazadde bange besobola gori awonyoko yakufula business zato danga muno mmanyira yogendo yogera ku mama wange simanya ayagala omusajja afune mugagga muzadde akwagala so kukupangira omusajja gota ayagala mbo mukadde gwe kanyini gwaswaza nnyo konza to danga muno mmanyira chiwala gwe bagukola ne matu go bakulisa nina le video mbwa gwe ngo oli ku YouTube oli we no ku masigo kwa mmanyira zo muwala omusilamu akwata ne nefuna ne wudu wano bulungi muna kuweleza nudzi nga chenyu ehe ugo mwala muna nga te kuweleza nudzi simanga adiwelele kale zite chisiru ehe kaa chwali zibu ashto ya gala uu yongo ya sama mugwafuka next week bichi bichi nga ungambo okunda bonne mera kombo ndabe chwala gwe zizo audio zo chiringe je wanongo ya sama musimanya burashi to ya gala rashi to ya gala ngagamaze sagala bya kunsi ya gala. Do you recall nonga mambu rashi to ya gala zizo audio zo wewulira bulungi bananga te mwala goma nyide sagalo manyire ndi mwala musilamu ndi mwala musilamu ate sagala mtu social media kumanyira kundabisa navudeyo naendaga ntino wakoze chichamu kuwa doli mkuwagala kukono na makagamu chaloli neno laga ntino olimukuvu mavuma onjogerere bingi njo sarake ebigambo lwacho sarake ebigambo.